Polisi ye Kibuli ekuteba metro ni babiri kubigambibwa nti babadde bakakabaize b'essomero okwenyigira mu bikolo ebyobukaba nga bwe babakwata obutambi ne bamala ne babusaasanya ku mikutu gimugattabantu. Abakwatiddwa kuliko Helen Nanfuma ne Zeres Kadonde nga bano bwa metro ni babukolera ku ssomero lya Cambridge Junior School erisangibwa ku kyalo kito e Matugga mu Gombola e Gombe mu disitulikiti wa Kiso nga kigambibwa nti baliko abayizi ab'ekibiina kya P1 be baakaka okwenyigira mu bikolo ebyobukaba nga bwe babakwata ku butambi kyokkola amala ne babuteeka ku mikutu gimukwanira wala ssaako n'okubuwa abamu ku babbulooga okuli Dini Lubowa Sava wamu n'abalala nga bano babadde babasaba ensimbi okusobola okubuggyayo ku mitimbagano. Emero lyange nti lipromotinga obukaba era nga liyigiriza abaana obukaba. Ebintu bino kunoonyereza era ba metro babiri bakwatiddwa nga batwalibwa bongere okunnyonnyola ani abatuma okukola ekyo kye baakoze okuttattana erinnya ly'essomero. Ekyamazima essomero lyaffe limanyiddwa mu kutendeka abaana empisa n'okubalambika mu kubeera abatuuze ab'obuvunaanyizibwa. Bano okukwatibwa kyadiridde abayizi be baakase okwenyigira mu bikolo eby'omukwano okutegeeza ku bayizi bannaabwe. Olwo abayizi bano ne bategeezaako abamu ku basomesa ku ssomero lino n'abasomesa bano ne bategeezaako ku bamu ku baddukanya essomero lino nga bakulembeddwamu Paulo Ssebunya. Ebintu bino ebibadde bisaasaana metron alabibwa bw'oba wekenneenyeza nga alagira abaana oyambule kola bw'oti ddamu ekikolwa ekiragidde ddala nti omuntu ono yalina ekigendererwa eky'okuyigiriza abaana okukaka abaana okukola ebintu ye ng'alina ebiruubirirwa bye era kakutambi olwakakwata n'akaweereza banne baakolagana nabo abeeyita asimanga ba TV10 kulembewa Lubowa Dini Sava olwo bo bafune ssente. Wabula abaddukanya essomero lino baagenze okukitegeerako nga bametroni baamaze dda okuteeka obutambi buno ku mikutu gimukwanira wala ssaako n'okubwa babbulooga era nga baatandise dda okubusaasaanya ng'eno bwe bavumirira essomero. So abaagalwa ab'emikwano ebwo bulimba era blackmail abo abeerowooza nti baagala okutattana eno Uganda tulina ab'amateeka twebaza ab'amateeka. Kino kyawaliriza abakulu mu poliisi nga bakulembeddwamu DPC we Kasangati Moses Muhanguze okugenda ku ssomero lino wabula mu mbeera eno tebaakitegedde nti mu kifo kino mulimu abamawulire. Bakira obwedda poliisi ekola ogwayo nga naffe abamawulire ebifaananyi tubbirira bibbirire. Oluvannyuma poliisi yeekebezza abayizi bano era n'ekwata bametroni bano ne batwalibwa ku kitebe ky'abambega ba poliisi e Kibuli mu Kampala okubanoonyerezaako kyokka abazadde b'abaana olwategedde bino ne beeyiwa ku ssomero lino nga bategeeza nti bbanga lye bamaze nga bakolagana n'essomero lino bino bwe baali tebabiwulirangako. Bwe batyo basabye poliisi okunnyikiza okunoonyereza kwayo ku bametroni bano. Omukulu w'essomero lino Paulo Ssebunya agambye nti abantu bano ekigendererwa kyabwe kibadde kyakwonoona linnya lya ssomero nga n'abasawo okuva ku poliisi bazze okwekebejja abayizi wabula ti wali muyizi n'omu gwe basanze na buzibu. Kyokka ye headmasters be bakulu mu bitongole by'ebyokwerinda okwekenneenya enkola y'emirimu ekolebwa abasirikale abamu. Mu nsonga eno ndabiddemu ebintu bingi nnyo era ne neeraliikirira nnyo ku lw'eggwanga lyaffe kubanga mu nsonga zino mubaddemu n'abakulembeze abasirikale ab'amadaala aga waggulu nga babaakinga abantu bano abajja bakola obufeere bwe butyo era okunnumba ku ssomero bajja n'abasirikale abakulu balumiriza ng'ebintu ebyo webiri mu ssomero. Ono ategeezezza nti Dini Lubowa Sava ng'aliwamu ne Regional CID okuva ku poliisi e Kawempe baamusaba obukadde bwa siringi 8 baleme kuteekayo butambi buno ku mikutu gimukwanira wala wabula yena abawaako obukadde bw'ensimbi buna kyokka baagenda mu maaso n'okubusaasaanya. Baatulumba nga beeyita bakozi ba State House era bo bali ku investigation z'ebintu ebyo basaba miliyoni 10 era bakibi ebintu nga bingi nnyo naye twebaza Katonda olw'amazima agagenda okuzuulibwa amazima tegasobola kwekweka. Bw'atyo asaba abakulu mu poliisi okuvaayo okulaba nga balongoosa ekitongole kyabwe. Omwogezi wa poliisi mu Kampala emirwano Patrick Onyango akakasizza okukwatibwa kwa metroni bano n'ategeeza nti okunoonyereza ku bantu bano kutandikiddewo. Tuufu waliwo abantu abakwatiddwa abasomesa ku ebintu bimenya mateeka banyigiridde ku bintu bimenya mateeka naye
Njagala kukakasa bukakasi bali mikono jafe bali ku CPS wana mukampala nga okunonyereza kugenda maso sigenda kuogera bingi kubanga bino bikwatagana n'abaana ate ensonga ngekwatagana n'abaana tetusobola kuogerako nnyo kubanga eyinza okubakosa Kiyingi Moses Delta TV Amasukulumu.